Bananta megwa Empaka za Africa Cup of Nations aba 2019 ngeno etime Algeria olugendo olw'okweddiza ekikopo kino terubatandikidde bulungi bubale maganya ne timu ya Sierra Leone nga tewali alengedde katimba ka munne. Omupiira guno guzannyiddwa ku saawa 10 ez'olweggulo mu kisaawe kistade omunisport de Doula era nga gulamuddwa Ahmed Imtahazi enzalwa ya Mauritius era nga guno gubadde mu kibinja E. Omupiira omulala gubadde mu kibinja D nga Nigeria eyakakiwangula emirundi esatu ebadde ettunka ne Misiri eyakakiwangula emirundi omusanvu. Guno gugenza okukomekkerezebwa nga Nigeria eguwangulidde ku goole mu kubwerere eteebeddwa Kleche Inacho mu ddakiika ya 30. The chance still might be here for Inacho, and what a finish that is by Kleche Inacho to give the Super Eagles of Nigeria the lead against Egypt. Inacho stepping up, showing that Nigeria pack a goal threat even without Osimhen and Ighalo. Empaka zino zikyagenda mu maaso era olunaku olw'enkya Tunisia egenda kuttunka ne Mali, Mauritania ettunka ne Gambia, songa te Equatorial Guinea egenda kuttunka ne Ivory Coast. Zizo for Salah, Mo Salah. Omupiira no